alizati simbi na ye nga si ya alizati jetuali tunonya mu game eno na ye tusobolo jituwala guchari kwa half time tusubira anti muguddako tusobolo kufuna embeere nnungi ko ng'ekisaawe kiteereddemu na ye kuluno enkuba n'embeera y'ekisaawe tutataganyizaako mu bintu ebimu tetusobodde kuwangula mpiira wano olwaleero e Makerere naye ng'ate balina okujja ewaka ennaku z'omwezi nga 29 tusuubira nti advantage tufunye nti tuzze wano nga twagala kuteebamu ku goolo era twasobodde okufuna goolo eyo kyemmanyi nti goolo egenda kuba yankizo nnyo okulaba nga tuyitawo ogenda ku lugendo oluzannya oluddako.